Subscribe to the final channel. It is the final channel. Zanella said SPV graphics. Onako rayo to zenama yega just stede orana ko rwale rwaliwa katambi akafulumienga kalaga. Yagenze mu nyumba ya mukazi we nonga ye Prima Kadashi. Yagenze mu apartment ye najikuba najisanyawo. Ii yakubye buli kintu bugirasi bikopo matara buli kintu yakikubye toilet byonna byonna nga muka video biraba bitambulawo kigambibwa nti eyo yonna disaster olabanga tsunami we yayise yabadde omukulu Jostede ekyo kyekikulaga nti alabikeera yagenzeyo mukyalo ono taliyo kuba tumanyidde nnyo abakyala mu bintu byokwonoona waliwo akatambike twabawa emabega kawo ng'omukyala ayina emmotoka eyebbeeyi gyakuba emigga emizibu Nitugamba lwaki takuba omusajja naye ng'ate omukyala akuba motoka olw'ensonga nti emmotoka eyo kigambibwa omusajja yali agendeddemu mufo ky'okunyiga akuba ebbaawe n'agamba nedde nemmotoka yeekuwaga yagikuba emiggo yagifumitafumita beebundowooza kataajooke kati ne Jostede bw'atyo we yakoze obusungu bwe bwonna oluvannyuma lwa mukyala we okugamba waye ngambye neetawulemu kaŋŋende kanobereko wano muka apartment neno chikazi chinyirira chi Prima Kadashi ndoza Jostede yabadde yabaine mamugamba ha chebakola tuniyo olieno ocheyimbisa black man na yeri waliyo na yakubazi black man ezenjawulo kwe kujja namenya mbu ye yakoze bino byonna muri Josimanyi ndi wali abasajja abalina obusungu obwetumbizi okutuuka kweyo level Noyo nona buli kimu ndoza yagude ne kungo ye nazisala asala. Anyway, tucha following a story ye likati ku internet. Naye nga mwana mulenzi ono Jostede. Simanyi lwaki okujjako okuyimba obulungi naye awulikika nnyo mawulire ag'ebizibu. Mujjukirayo ki story ekyaliwo ti Jostede yali awusigaalo biki bagenda kola DNA. DNA nevaayo nga ntisiwa Jostede. Ekyo ne kiggwa. Ne wabeerawo story badde tambule naku zino. Ndi emotoka ya Jostede yatomera mwana muwala awali awo mu Ethiopia bamuchi kale ali awo omuwala gwe batomera of course yo saji bawa na yinga ewa Jostede wasinga kuvaayo mawulire gafujjo chukango musajja ono black man ye muyimbi ebakutuma abayimbi mu Uganda abayimbe ebyaddala Jostede toyinza mulekayo wadata musajja akipingira nnyo ondero naye simanyi lwaki obuvuyo bumutawanya obuvuyo simanyi wachi mutawanya kati waliwo ebadde soma comment ne bagamba obusajja obumpi obusajja obudugavu obusajja bujobera ne sunga lya tumbizo okutuukawo yoyo Jostede ne mukyala we Prima bafunyemu obuzibu ziru okubeeranga batuuse wano naye ngo mukyala yagamba Jostede yamugamba amuwe mu breathing space yali asabye ne bamuwa breathing space kati simanyi oba wano yabadde ayagala exercising space kuba wotuukira okuba ebintu by'omunju n'obituusa kweyo levu kitegeeza omukyala abakubaawo beba abasajja b'oli amagambo oli yakubye mukazi we n'amutta accidentally busobola okuba obusungu kubanze simanyi muntu ayinza kufuna busungu n'akuba na destroying apartment yonna munda buli kintu ekirimu every other thing was put on the floor busungu bwa Jostede nga tweyongerayo omanyi naku zito tukola 2-in-1 oba 3-in-1 seya sebagala jona bagambye nti musajja mukulu waliwo amawulire agabaddewo nti yagudde mu kiyigo era n'atwalibwa mu ddwaliro ndowooza olunaku olwaleero ebifaananyi mubiraba byebyo nga seya ali admitted mu ddwaliro IHK musajja mukulu oyo gyali kigambibwa nti obuzibu bwavudde ne ku maaso yes abamanyi seya sebagala musajja mukulu ono abadde takyakola nnyo na zi interview ng'atambula okujjako wano weyajja mu byobufuzi naye nga kigambibwa oba myaka oba ki naye nga obulwadde buli nnyo ku maaso nga takyalaba bulungi ate mujjukire kuva dda seya ayambala galubindi ndowooza kati galubindi w'ogattako n'emyaka n'ebirwadde ebirala ebijja mu bukadde waliwo ebirwadde by'otasobola kwewala mu bukadde ng'amagumba okkuluma nga pulesa ezo pulesa zikuluma sukali ebyo byebirwadde ebijja mu bukadde byo bibeerawo kasitonda kasita kuwangaza tosobola kuwangala n'ogamba nti musajja mukulu yawangadde n'afa bufi bwatyo n'agenda waliwo endwadde z'olina okubeeramu ez'obukadde nga zo zirinnakyo
Yes, walubanja wazira gamba tujanjaba magumba tukola china hivyo na hivyo kuwada wadako obo sasulida emili mji wakola mvubu kabuo iyo mvili kuwa kutandisi oku weekend inga mpola mpola yete chiri kubantubo kaa chiri kubulichi ndu echikuru olaba no omuti gusobolo kukadiwa negukula negukala bukazi. So it is part of aging. It's part of aging okubera ngo ofune bizibu nga eye problems, heart problems, diabetes, ebintu ebityo bijja nga tolina nnyo kyokoze naye nga just okula we kutyo we kuli ndowooza yoyo seya story yonjibabadde. Waliwo story etambula ennaku zino abawala be Kampala bayize enneetunda ey'omulembe kati. Enneetunda kati ya mulembe si ya kuyimirira ku nfu, kukuba nfufu, kuyingiramu, musana kutunu, kutuyanya bimekeup byonna ne bikuyikira. Ennaku zino woba ogenzeeko ku Twitter, osobola ogenda ku Twitter n'onoonya omukulu bamuyita Bashi Mutumba. Kigambibwa. Omukulu ono yegulidde erinnya mukuba ebifaananyi ebyobwerere ky'oyinza okuyita okubeera obute. Akuba bali bute bokka. Akuba bino ebifaananyi n'abiyita nti The Adam and Eve Story. Mujjukire eyo bagiyitanga ki The Garden of Eden. Abantu babeeranga bwerere sebungwa osanga abantu abuuba enkoba. Kati badde bulowooza genda kugamba ki. Abawuuba enkoba neki ekirala. Sibu n'empuuba. Sibu abantu bawuubira ddala ebyokulwanyisa nga biyita kungulu. Ebyokulwanyisa ababitegedde mubitegedde naye ng'abaana e Kampala ennaku zino vakubiri bye baagambanga swimwear oba swimsuit wear biki ebyo ebityo nedda bikini nedda wano omuntu abeerera ddala nga we yatondebwa ne bamusindika n'ajja ku nsi Bashi Mutumba bye bifaananyi byakuba naye gendako ku Twitter binoonye naye tukozeeko okunoonyereza okw'enjawulo ne tukizuula nti abantu bano be bali abekolera banekolera jange ka business kange mpita nako naye kati ng'eno ye enkuba empya yeno eno nga yo etagetinga corporate class. Corporate class kitegeeza togenda yo ng'oyagala kwegulirako n'ogula mu shillings nedda bano bo ogula mu dola olaba omuntu ne bakugamba okusinziira ku ono ebintu ndowooza naawe obirabyeko oyo wa dola bisatu esaawa satu. Dola bisatu ndowooza ke kakadde kabaka weze kale katugamba akakadde esaawa satu waliwo abasajja abalina ssente zaabwe abaakolamu muve ku mwe abavubuka abataagala okukola abavubuka ddala nga baakolamu dola bisatu temubeeramu nsa naye kati ojja kuluza neroha dola bisatu nga zinneekubyempi naye njazifuna sigamba zifuna genda kwegulirayo nedda nze nina ebizibu bingi bye nina osooka osolvinga sijja kuzifuna kugenda kwegulirayo naye gwe wenna alina ebisatu byo nga tebikuluma ndowooza ye bbeeyi etandikibwako mpulira buli omu ebisatu lusanvu lukumi olwa dola bano bamalaaya beetundira ku Twitter social media kwe beetundira simanyi oba UCC naye ejja kuvaayo n'ekyebeereko weekireeta ne gamba nti kati kampani ng'eno etunda etunda obusolo w'eggwanga akasolo k'eggwanga kabakaki kampani etunda obusolo w'eggwanga kuyita naye naga ebigambo sibajje ebiva bannaye temunsalira musango siri museegu nnyo naye jasirwa kubanga mba nina okuwa eggulira olitegeero oyinza okugamba atunda abawala obatwala obakozesa emirimu egy'empako bano batunda busolo bwa ggwanga akasolo k'eggwanga oba okategedde bwe batunda nga bakozesa intaneti ndowooza kati ontegedde beeryamu ensimbi ojja kgendako ku Twitter onoonye Bashi Mutumba oba olina ddoola zo kigambibwa simanyi namuza gy'onookozesa simanyi w'onoofuna naye nga ku research gye nkoze era gye nkyafollowinga nga munnamawulire kigambibwa abaana e Kampala obusolo w'eggwanga kati babutundira ku intaneti okuba kifaananyi agamba akasolo k'eggwanga kano kanusu bisatu eza ddoola teriyo owa shillingi totawaana kugulira ku intaneti egulwako corporate class ate nga mugula mu ddoola. Nkyakola research era njaba kubira ku maloboozi ag'enjawulo awo maaso awo mukakase byenjogera njakukubayo kukesimu olabe anyway
Kankwe ka video ka mwana mwalono munyambe mugende mu subscribinge ku channel ye bambi mwana mwala ya America mugende mu subscribinge ko mulabenga musobola nayo kumuwagira kako mwasirimtia kansule mwasiri bulungi. Subscribe to the final channel. Big up Zanel. Amanya gange ze Ashley Boni the United States of America nange na YouTube channel yange. Please masam subscribinge musharinge mcommentinge. Yeah. Okspelling erinya lyange wembanga likuwa demo obuzibu. Lili A S H L E Y Bone lili B O N N Y. Ashley lili A S H L E Y. Please msubscribe nge mikwano. Gwewe na ainaka video kongo ya galo kampe eleza echintu chiri very simple. Recording aka video nga kalunji kamera jete eke munga adala olabika bulunji tonte na movie senge na bichevyo ka recording ku WhatsApp yo ogende ku Facebook page bajita Da Final Channel. Da Final chiri spelled D-A chigambo final ne channel bili muluzungu 256 obelengo ogenda ku about osangeke namba ya Airtel oba wa read 0705 8807. Ebidio zijewali ku Facebook osobolo kumpereza ka video ko nange nkateke yo. It is the final channel, Zanera alongside SPV Graphics. I'm out.